Mukama nda kusaba Mukama yongera okukwatako mu bizinesi zo bannange. Buli mukyala wa Munayiza ebizibu eyeebeerewo kyakunyerezaamu nekiyakuwa. Ayo tulina ebifaananyi byonna byonna olina obitunuulira byongera okunyumira ku lunaku luno. Ng'otudde n'omwami ogamba nenga nalyoka neenzaalibwa. Tetoddawo okubya ebifaananyi, tetoddawo abafumbi b'emmere. Akamere ako omwami oke yakufumbidde n'emikwano gyo kakuwoomere nnyo olwaleero abambiri ako. Tujja kusaba otuule wansi olye ekamere ako. Bakufumbye mutima mulungi. Abantu bano abakwetoolodde oba oliawo wayinza okubeerawo obuzibu bwonna ne ka smiling face ako kalungi. Tewali kisingawo okulu nga kusanga mukyala wa bunaayizibwa nga ggwe asmilingira eri abantu. Abantu abasinga obungi babeeramu eyo life ya celebrity. Tebaagala balala bagamba setagakola ki. Wayingira mu geeti n'omwami n'abantu be taagala naye tukwebaza nnyo ka smiling face ako nti apart from omwami wo n'abantu naffe abantu abajja okatuleetera Mukama mulungi. Wabale kukola nga Lususu bwaffe muggo mwe tutunula ne tumanya nti abakyala Abaganda babeera n'ennyindo eyaki n'ensingo eyaki n'enviiri ezaki n'akasusu akaki. Tukwebaza nnyo kubanga tokikomera n'oka naye okisaana ne mu Uganda bonna abakyala basobole bawone stress ng'ofaayo Mukama mulungi. Tujja kusaba bannange tukoleze emisubbaawo egyo. Bw'oba okoleze omusubba guzikira ng'obulamu gw'omujaguza weeguli ate munakoleza emisubbaawo egyo bannange mukoleze emisubbaawo egyo. Ebyokoze ki obirabye yongera kunyweza bugeza kyoli nekyokola. Mukama mulungi tukusabira obuzira tukusabira obuvumu ng'omukyala Omuganda wabeera mu famire y'abantu Abaganda bwe bati kubanga abantu bangi abakutunuulidde abakutwala ng'ekyokulabirako ng'okuza amazaalibwa ago gano. Mukama akwongere omutima omulungi nga tugambye kandi egyokoleza n'ezo abazikoledde wano bakuba ezintu ozirengera bulungi n'ekirala kyonna kyonna kijjudde candles. Mukama mulungi tukusaba oleme kutunuulira nnyo muwendo gwazo kuba n'abamu tebazifunye naye omuliro oguliko ogwaka. Omuliro ogwaka ogwo bwe bulamu bwo kyekitiibwa ky'otulaze olwaleero. Ffenna gye tuli n'abamu tebannajja bali eyo ojja balaba wano abaawulidde twale mu mazaalibwa go essanyu litwafunye ke kalira ako kolaba ng'okafuuwa jjukira nti mu nsi toliimu wekka by'okoledde ensi bingi nga twagambye. Olwaleero funa nawe akadde otuleko wansi olye ku ntuuyo z'obulamu bwo. Tujja kusaba bannange abali eyo mwena mwena muyimirire. Bannange abagenyi baffe abalungi tusaba muyimirireko. Yomu yazze ku mazaalibwa ga Maama Lususu saba oyimirire kandi ongeyaka enanga egenda tukulema batuyimbirire kayimba ki kemanyako amazaalibwa akalungi galimba kati gaffe. Banne kayimba ki kemanya akalungi akanamugwanira nanga ketuning soke tumujjukize ku mazaalibwa ge gano watudde akole ki anywere nywera tosagasagana woli walungi nyweza Mukama kyeyakuteekamu. Katonda wakutadde walabyeko ye muki ebirungi biri wano eno kapyata Mukama mulungi nanga yetusookayo temugenda nnyo muyimba mutunuulidde ono gyali nga kando zaaka. Mukama mulungi nanga ngegenda etuwe biti y'amazaalo lugalo tayina kando lugalo twagaliza birungi byera 1 2 3 eno kapyata kwetulo ng'omusonga mujjukize bizinesi tula n'omukwa era eno kapyata kwetulo mujjukize omujaguza waffe
Akalula n'omukwata akalu kama bulungi tubera kusemba yakaliba ka birthday kafuna kutumanya obulungi. Happy birthday akondoza kadutu. Happy birthday Mama Lususu. Happy birthday Mama Lususu. God is good. I just see. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama Lususu. God is good. God is good. Kama mulungi. Tuna kuda makayimba ako kasana twanse nkolo gya promotion Mama Lususu nkolo gwa promotion nkolo gwa se ndi kyatukoze mingi okwayo okutwagala ate omwami we n'amakate tekande n'emikwano gye. 1 2 3 happy birthday Mama Lususu. Akalula kasema mwakaza luti jelero mwangazi. Happy birthday akalula kasema Omukama abeere namwe n'omusanyusa buli kantu pati ne mwana ne mwekwekusikala mwe ennaku zonna. Safedde sikale mu ddembe lya Kristo. Wano ekalo tezikira mpozi g'omujaguza yazze gy'oli n'agifuuwa. Ando zakuwa tesikale yakangoloza kukiwa kino kwagala kwe nffe tufunewo zenyiza nti obukyebaza kifaananyi bane obugalo zenyiza nti obukyebaza mutongere kalulu bannange olaffe olwalo webale sebo taata webale Katonda yebale kyakumwebazanga emyaka gyange ana nga sijuluma musijitoolako sijongerako nkyebaliza Katonda nti waliwo
butali mu nsi nga Katonda aba nkuumidde mwene embeera ate nemba nga omulimu gwe natandika nagwo mu 2022 nakati gwe ndimu era amaze emyaka 2 nga ngukola so ndi musanyufu nnyo olwekyo ensonga lwaki celebrate nze emyaka 82 mu business yange. Ogumidde ku kyokwogera emyaka nga teboogera? Sina kinoonya nnyo mu nsi olw'ensonga nti embaga ngifunyeeko nina kyeneekoleddewo ng'omuntu nina bizinesi zange ezentambuzaako nina abaana benzize traininga so bwe ngendera mu kulimba mba nina ate kiruubirirwa ekirala. Kyogamba abakweka emyaka baba tebalina kye balagawo? Abamu balina ekiruubirirwa ebirala ayinza okuba nga alina byalagawo nga alina byeyekoledde naye nga tanakubwa mbaga nga tanafumbirwa ng'agamba omusajja oli omusajja yinza omugamba nandi mutute naye emyaka ng'agyogedde osanga ekyo kimulimbisa abamu kyekibalimbisa. Olugendo lutambudde lutya emyaka egyo? Olugendo lwange sijja kunenya Katonda nti oba lutambudde bulungi sikirinaamu mutawana gwonna kubanga ninamu abaana ninamu omwami wange ninamu emikwano ninamu abantu bonna abazze batambula nange mu mirimu kyange mwena wemuli. Batunyumizaako ku buzaale olumu bwali butya kozi? Mukojja bwange ndi muzzukulu wa Sara Mangerepa eyali abaali bananyini Mangerepa Jazz Band mukyalo gwe bayita Embiri Abere mwe yayimbiranga. Then mu kika kyange ndi muzzukulu wa Lusimbi Ebaka taata azaala ye omugenzi Senoga James Wilson Ematugga. Abantu obagamba ki? Abantu mbagamba nti bekiririzeemu buli lw'oyaza amanya Katonda ng'olimba ekyo ekirungi kyakuwadde naye ate era ayongera okitolerako ddala so nze ngamba nti twebaze Katonda olw'ekyo olw'ensonga nti ankuzizza ate buli lwo celebrating emyaka gyo otandika okukyusa enneeyisa n'ebikolwa n'ebyolubiri okola byongeramu amaanyi kubanga omanya nti emyaka gitandise okumpulira akatambaala. Birthday ya Miss abalala babeera mu bbaala gw'okikola otyawo? Kisinzira oli ku bulamu bw'ayagala okucelebratingamu naye nze ku bwange nga maama Lususu birthday ngeyo eba esaana okubeera nga oteekawo okusinza Katonda n'okukyaza mikwano gyo w'obeera n'okwongera okumanya.